ntiano mwina batukubirira ku chano ya feno ya wajanja vire waka kansubire nti muri bulungi mugamba mutya abana bange abawala n'abalenzi mwena je mutusa kengalo kwetu olorensi bana itushimo tugoberera wotuka sharinga subscribing ato commenting tuli wano tubayambe nga tunaba kuona na sente soka wujanja bire waka usanga mukama Katonda ajja kuyamba nenga tubebaza nnyo mwena abatukoba commentinga videos zange oba ku videos zaffe mukama Katonda abampeere kye musinga okwagala leero tuze n'obukumbu okumbu ono ayamba nnyo leero ogenda mmusanga awantu omukuuleyo ekinakwanguyira osobola omukuulayo n'ofuna ekikebe n'osookayo eggi n'omuteeka then n'oteekako obukumbu ono nga wansi waliyo eggi ogendako era nga kumwakya ngamba gwe alina ebisiraani eyagaanira ku luggya naawe gwe baloga naawe gwe bataagaliza naawe agamba nti aa nze buli we nsaba omulimu tebampa okumbu ono agenda kuba akuyamba ogendako era nga kumwakya omunaabireko ne wobeera ng'olina kutambulirako ogenda mukwata nga bwe kugambye okole omunaabirengako buli kumakya n'akawungezi ng'ogenda kwebaka naye teweerabira kuyita amannya g'oyo yenna oba kugamba nti nze amannya gange bampita gundi saagala nagaana okumanyirwa nagaana okunteekako olugezigezi nagaana okuntambulirako nagaana okunjeekera nga bukumbu ono weyava ku gye ng'enkuyege bwe zitabeketa gye kale ate teweerabira osobola n'omunaabako buno obusigo buno okuteekangako mu baafu buli kumakya n'olweggulo era teweerabira kulaamiriza ng'ogamba nti ono obukumbu taliibwaliibwa biwuka era nange saagala kintu kyonna kibeere nga kintambulirako mujja wange nvaako mwenna ababadde bazuŋŋanira ku bba wange abazuŋŋanira ku bizinesi zange mwenna munveeko bukumbu kitegedde ate teweerabira kugambye nti osobola n'omunaabako tekirina buzibu gwayagala okunaabako osobola omukozesa mu kunaaba n'onaabangako ate onaabasa wansi era onaabira wotanaabirangako olina okunaabira buli kimu kijja kuba nga kitambula bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala.